Meya Erias Lukwago, Meya Erias Lukwago, ayagala ripoti y'ekiteezi eyakoleddwa IGG eyanjulwe publicly eyanjulwe eri abantu bonna bagimanye, eggwanga lyonna ligimanye, ne jjajja ali mu kyalo agiwuliriza agitegeere, kubanga newakubadde ebeera mu lunyanyimbe abavuunuzi bwe bali abasobola okubeera nga munnange bavuunula abantu ne bakitegeera nti ripooti ya IGG ku by'ekiteezi eri bw'eti. Tewerabira Haji Haruna omusomi w'eddua gy'ali nnyo wali ku lw'ejjinja e Bulumaji. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Yenze Haji Haruna omusomi w'eddua asangibwa ku lw'ejjinja. Gwe wenna ng'oli eyo olina ebikusumbuwa, endwadde ezitategeerekeka, nkola ku nsonga z'amaka, ebyenfuna, mwabaagala okugenda ebitala w'amayanja obigobako tebitambula, gwe wenna ng'oli eyo okozesebwa amajini, ensonga nja kugikolako. Bw'atyo Haji Haruna bw'agambye mweyune. Kakati muganda wange, Kampala Capital City Authority Mayor Erias Lukwago atadde Inspectorate of Government IGG kuninga ayanje bulungi nnyo agisome report eruma abakungu ba SKCCA abasatu ba directors abasatu gyebuvuddeko abagobeddwa gino Museveni okusinziira ku Lukwago agamba nti bannayuganda beetaaga okumanya emirimu egya ddala bano gye babadde bakola era lwaki baalemererwa okutuukiriza obuvunaanyizibwa era lwaki bavunaanibwa ku by'ekiteezi ekyaviirako munnange enjiga eyatta abantu abayitirivu ennyo. Lukwago yabadde ayogerako eri bannamawulire olunaku lwabadde lwakubiri. Lukwago yagambye nti kituufu yakisiima ennyo ekyagenda Museveni okubeera nti yasitukiddemu, najja n'agoba Executive Director Dorothy Kisaka, Deputy Executive Director David Luyimbazi, wamu ne Director of Public Health Dr. Daniel Okero. Newakubadde nti Jeno Museveni yakikoze kikeerezi, yakeereye, yaluddewo nnyo. Tinakugenga bakyanoonya ani bwetugenda otteekawo, kubanga bagenda okwadivatizing emirimu egyo nga bwe yalagidde bagyadivatizing olwadde nga baafunye dda. Naye wano mayiga tiwaliwo kampani ezimu eziranga emirimu gwe n'olowooza nti gyegiri, kumbe baagitwala dda. Ekyo tukimanyi nga bannayuganda. Kakati okeerewa kuno era kuba kubala balina okubeera nga babala. Kabe Kasinge n'abo be bagobye okubeera nti nno babadde bamaze kwevumba bufubu, kikale temufa tugenda bateeka nti bali kyakkola tugenda naye kubateekera, mugende mukole bintu abantu tujja kubazza, temufaayo kubasi kisiki pya wana Uganda omuntu okukola amanyanga ate tetulaba nga Jeno Museveni azeemu okubeera ng'amukozesa. IGG akusinza ku Lukwago agamba nti alina okubeera nga ripooti eno agiteeka mu public abantu bonna bagimanye bannayuganda. Ebyazuuliddwa birina okubeera nga bimanyibwa, bannayuganda balina okubeera nga bamanya ani yakola ki oba ani yalemererwa okukola ki okutwaliza awamu, ani yetiko obuvunaanyizibwa obw'enjega eno eyagwawo ekiteezi. Bannayuganda balina okubeera nga bamanya. Era bw'atyo n'asala Jeno Museveni ensobi olw'okuba nti teyagenzeeku kiteezi, teyagenzeeku ku sayiti y'ekiteezi, nga bino byonna bimaze okubeera nga bigwawo, abantu bamaze okubeera nga bafa, Jeno Museveni teyalinnyayo. Agendi ku kasasiro awunya sijawu. Lukwago agamba twateebereza era nga tusuubira nti Jeno Museveni
ate kukugenda ke kitezi na yemo nage te yagenda yu Museveni abadde ino kwetondera banna Uganda olwa mess eyo eguddewo ate ng'evudde ku KCCA kubanga ensonga eno teyagitwala kubeera serious okuvira nako nako olwasooka okwago teyagitwala kubeera serious gino Museveni nga benkutegezeza nti yagobye KCCA executive director Dorothy Kisaka deputy way engineer David Ruyimbazi wamu ne director of public health Dr. Daniel Okero nakuladulwa kubiri era nga bino byonna yabadde abyesigamya ku report eyamuweereddwa IGG era nga yazudde nti bwabadde bulagajjavu obwabano abasatu bwatyo muganda wange n'abakwata ku nkoona omuntu yali badde yeebuuza nti kino Museveni kyekyamugaana ogenda wano ekiteezi wano okumpi wano kyekyamugaana atya kasasiro nti ayinza okubumbulukuka nti oba ekifo kiri risiki oba kirimu endwadde ebyo biri awo kubanga waliwo naye omu kino Museveni bwe yagenda nga bakakuba kirumira amasasi ku miti ya Narod wali ojjukira biseera ebiwaliwo akalango ka Bosco ake MTN akalango ka Bosco kati biseera ebyo abantu Museveni bali bamwita Bosco era abayaye bwe yatuukawo ne batandika Bosco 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 eti yatunulayo ndowooza gati kasasiri linnya lyange bwe naatunula bayinza ogati linnya lyange kale oba oliawo nti ne mu kugenda ekiteezi essaawa eno kati byakwekaza bwekaza nti ewagudde ebintu ng'ebyo benjega ng'eyo nti kuba kwekaza nnyo nga gino Museveni okubeera nti agendayo ebbanga lyonna kubajjukira nti ye lukwago nga lukwago yali yalabula dda ku nsonga z'ekiteezi eyo era yakakasa nti bannange mulindirire enjega essaawa yonna ejja kugwawo ku kasasiro w'ekiteezi lukwago yalabulako naye jjukira nti wano Uganda nze kisinga okuneewuunyisa tulaba ebitongole ebikuumaddembe nga binoonyereza nnyo muli kamu binoonyereza n'ebintu ebitabikwatako naye waliwo ebintu byewali badde olowooza nti nno balina okubeera nga babitunuulira balina okubeera nga batunuulira institutions zonna zonna ne cases ebabeera bamanyi ebigenda maaso naye olw'okuba nti kakati Kampala yafuuka bizinensi buli bantu banoonya webafunira weesanga nti enguzi engeri etambulamu n'obubbi nti twolekedde okubeera nti nno obuvunaanyizibwa kyekintu ekisembayo okubeera nga kirowoozebwako nti abasajja abo bagenda mu zi woofiisi zaabwe ne babeera nga batuula butuuzi balinze bulinzi nti olunaku abala nina okufunayo sente bweziti nti abaali badde banoonyereza aba crime intelligence nabo bali awo abali mu bitongole ebyali badde biwa obuweereza eri abantu nabo babeera bateeza sente buli sayidi babeera bateeza sente kyebasooka okulowoozaako wewali obuzibu era ebyo byonna byonna biva kukubeera nti nno gavumenti bwerwa ennyo mu buyinza oba omuntu omu bwalwa mu buyinza omuntu kitegeeza nti abeerako abantu abaddeko n'ebintu bingi nnyo kuga kiba kyafuuka kizibu nnyo okubeera ng'obulumu abonereza abo abazi b'emisango kiba kizibu nnyo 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 kubanga abamu ate yeesanga abeetaaga yeesanga abeetaaga olw'ensonga nti aba alina ekigendererwa ekyokwekumira mu buyinza alina okubakozesa kyovudde olaba nga nkugambye nti oyinza okwesanga nga n'abo abasatu abagobeddwa ate baweereddwa emirimu ewalala era nga n'ebyokubuvunaana bijasiti kusaaga busaaza alimba tasobola kubavunaana.